Kala nnyo na gye musinziira okubeera nga mugoberera kutuwa Ugandan lifestyle. Waliwo obulwadde obwefaananyiriza COVID-19 okugeza maaso n'okubeera nga buzuulibwa mu ggwanga erya China. Buno babuzudde mu bambuka era geye China era nga mu bimu ku bibuga eby'amaanyi gye buzuuliddwa kye kibuga ekya Beijing. Obulwadde buno eno buleetera omuntu okuziyira, buleetera omuntu okusiza okumukumu, okulaakiira n'okukolola ekifuba naye nga tekikutuka. So era ne buno bagamba nti butandikidde eyo China. Jukira COVID-19 era mawuli egaafuna ne galaga nti nno era naye yatandikira China mu 2019. Kati ne buno bagamba nti buli China naye ate bwa bulabe nnyo okusinga buli oba COVID-19. Ita kunambe ze zili ya wansi okubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agali bwebuka n'abasajja nkusaidia ekisente bitambula bulungi. Eddagala lino lya abo n'obulwadde bw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Kitegedde? Kati mu mbeera bw'etyo nga tugenzeeko saidi zeeyo ennakawa ku kyalo Kazinga. Nonno eno waliyo musajja mukulu amanyikiddwa nga Sharif Twaha, myaka 64 egy'obukulu. Nyageza maaso n'okubeera ng'asindikibwa mu kkomera Luzira akulungulayo ebbanga lya myaka 2 oluvannyuma lw'okugezaako okusobya ku mwana tagenda kubeera nga twatuukiriza amannya. Guno omusango yaguzza mu Julayi nga 7 omwaka oguwedde 2022. Kale awo we yasimbiddwa mu kkooti ya Buganda Road wansi omulamuzi Ronald Kayizi ono yageze maaso n'okubeera nga asinziira ku bujulizi obw'abantu omukaaga abazze ne balumiriza Sharif Twaha nga bagamba nti ono yali agezaako okusobya ku mwana ow'emyaka 4 gyokka egy'obuto. Kibi nnyo, kibi ddala. Kati Aneti Namakula oyo wa myaka 7 era nga mutuuza wetula eri Birali Malisa myaka 25 weye Mbuya mu zone 4 then wabirawo n'omulala Apostle John Malisa ononno nga naye we Mbuya mu zone 2 kati nabo babadde awo mu kkooti ya Buganda Road era wansi omulamuzi y'omu Ronald Kayizi oni yageze maaso n'okubeera nga abasindika kwa limanda mukomere Luzira era nga bagenda kubeera nga bakomawo n'okuza omwezi 13 guno gwe tulimu ogwa December. Bano emisango gye bageze maaso n'okubeera nga gibateekebwako giwerera ddala 8 era nga nono gino gyekuusa kujja okukusa abantu era nga bagenda kubeera nga bawere nnemba najo. Kati bajeganye naye nga kigambibwa okuba nti mu 2022 bagenda maaso n'okubeera nga bakukusa abantu 10 era ne batwala mu mawanga omuli Dubai, ekyo kibuga Dubai mu UAE ne Turkey okubeera nga bakola obuddu. Baalaajanye nga babyegaana naye ng'obujulizi bulagira ddala nti bano balina okuba ng'egy'emisango baagikola. Kale by'ebyo nze Sigamu Rishidi.